Ssaabasajja. Omulabi wa Delta TV yonna gy'osinzira okutulaba okola kya muwendo nnyo. Weebala emirimu gy'otuusizzaako engalo sabbiiti eno nga bulijjo essaawa emu ey'akawungeezi wano ku Delta TV buli lwa Sande tuba tukutuusako pologulamu Buganda ku ntikko mw'omanyira ebifa embuga ebifa ku Mutanda, abalangira, abambejja, empisa, ennono n'obulombolombo ebyayitimula nnyaffe Buganda okumutuusa ku ntikko. Olwaleero mu Buganda ku ntikko tukuleetedde ebyabadde Namboole, Namunswa, Cuucu, Ronald Mwenda Mutebi II bwe yabadde ng'aggalawo empaka z'omupiira gw'amasaza ez'omwaka 2019 Bulemeezi mweyamegedde Busiro ku ggoolo emu ku bwereere. Gwabadde mupiira ogwalabiddwa abantu abaagumidde ekire ky'enkuba ekyafudde embye kyenkana olunaku olulamba. Okwawukanako n'omupiira gw'omwaka oguwedde ogwa 2018 ogw'akamalirizo, ekisaawe ky'e Namboole omutegekerwa empaka z'omupiira z'amasaza ku luno kyabooze. Ku ssaawa 9 zennyini ez'olweggulo omuteregga Kalema Kansinjo yasiimye n'alabikako eri Obuganda mu kisaawe e Namboole okuggalawo empaka z'omupiira gw'amasaza ez'akamalirizo essaza ly'e Busiro bwe lyabadde libbinkana n'ery'e Bulemeezi. Ssaabasajja Kabaka Cuucu Ronald Mwenda Mutebi II yayaniriziddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga wamu n'akakiiko akateesiteesa k'omupiira gw'amasaza era bwe yamaze okwanirizibwa bw'atyo n'asiima n'atambulako mu kisaawe kyonna nga bw'awuubira ku baddu n'abazaana be ababadde bamulindiridde. Kabaka era olwamaliriza okuwuubira ku bantu be bw'atyo n'asiima n'abuuza ku ttiimu ezabadde zigenda okubbinkana mu luzannya olw'akamalirizo.
Oluvannyuma obukongovvuli bwatandise okuwenja bunnaabwo ttiimu ya Busiro ne Bulemeezi bwe zaatandise okukoleza ebitone bwe nga zisamba akapiira akaatadde abalabi ku bunkenke ng'ekitundu ekyasoose kyonna kyagenze okuggwako nga tewali yalabye ku katimba ka munne. Ekitundu ekyokubiri bwe kyazzeeko nakyo kwabuzeeko ateeba munne newankubadde nga buli ludda lwasubiddwa emikisa kyenkana gya kyenkanyi. Mu ddakiika 3 ezayongeddwamu Bulemeezi mwe yakutulidde Busiro ne ggoolo emu kwe baakomye era essanyu ne lijula okwabya abalya nnaka.
kuja abakwasi ebirabo byabwe abawagizi tukuumiriza tetukasuka bucupa ate tusigale bugombangude oba twongera okukoleza ebyokuleba ebirungi waliwo ekisukala ekisumukisa okumemoka ojja kumusanga muwakisiza ekitabo ky'emyamboole ne muwakisiza wanyama Ssaabasajja Kabaka yasiimye n'akwasa basajja bakanga awo abawanguzi ekikopo wamu n'okwambaza emidaali abasambi wakati mu ssanyu okuva mu bawagizi ate Busiro neeyambazibwa emidaali olw'okukwata ekyokubiri ssaako ne kavu w'ensimbi.
Mu kusooka ng'omupiira guno tegunnabaawo waasooseewo omupiira ogwabadde wakati wa Buddu ne Kyaddondo ng'omupiira guno essaza lya Kyaddondo lye lyaguwangudde ku ggoolo 2-1 ne likwata ekyokusatu. Mu lukiiko lwa bannamawulire lwe baatuuzizza ku kisaawe Namboole, ab'akakiiko akateesiteesi akabadde gateeka omupiira guno baayogeddeko eri bannamawulire ne bategeeza ebintu bwe bitambudde. Tebadde nnungi mu ground ku kisaawe, so kibadde kibi obudde enkuba yaboononye obudde naye ng'ate w'omukisa atyabye omupiira ne gunya mu katimba. So guno muzikirize ntegeeze Obuganda bwonna nti Bulemeezi ye Nantameggwa era ng'agenze n'ekikopo kino n'obukadde 12 nga bumaze okumuweebwa. Okyali mulayi mulungi wa pulogulamu Buganda ku ntikko, kkiriza twewunguleko ewa Kitunze Gomba ate tuddingane n'ekitundu kyaffe ekyokubiri nga Bruno Sserunkuuma ne Ssegabapo batunnyonnyola obuwangwa gye buvudde ne gye budda. Lwaki otaddeko eno enkoko? Enkoko njagala njagaddwa Kabaka n'essimu. Omaze emyaka emeka ng'ogiragira Kabaka? Ate ezo w'enkima Kabaka yalina okumufukamira kitegeeza njaga muwa enkoko gimutonere namu bulungi nnyo. Omaze emyaka emeka ng'ogimuleetera nga tomulaba? Ebadde ewagira binyiza nnyo buli lunaku naye bulya njaga ngimuwa nga neebaza Katonda olw'amasiro gaffe gano oba olw'essaza lyange. Essaza lyange kani ligenda kugoba, essaza lyange lirina okugoba Bulemeezi. Bwe litagoba? Lirina okugoba nazze ennoga eroolo yange ennoga n'enkuba ttonnya ojja kundaba ninda Kabaka ayingire ow'enkima nyingire yena mwezi okudduka ewa ne wumudde buwummuzi ojenje ebadde nfu bweba nfu afane yabombo wacha Wangali Ssaabasajja